Chiruma nyo omusadde bulijjo abazadde abamu bakola ebintu byabwe abaana baabwe ne bibaluma olw'okubanga tebisobola kujja mu public. Franka Gashumba yono. Banji mubadde mulaba Franka Gashumba eita wasimuka Uganda. Omusajja ono munange njagala mbabulire bulungi era ngenda balaga ebintu bingi. Omukulu ono Franka Gashumba kitaawe omugenzi Nyeseri Gashumba ono webagira mu Uganda tato yajjanga omupakasi n'atandika okuyoola obusa mu kigo kye Villa Maria e Masaka. Tata Franka Gashumba ono bwe yajja kuno najja ne mukyala we ono wa Manga Kamubalage ono mama Franka Gashumba ne bajjanga abapakasi okulaba nga bayoola obusa bwenteza abafaada mu buddo obwo e Villa Maria. Era tata Franka Gashumba munange bwe yajjanga omupakasi ng'olutalo luli e Rwanda abafaada ne bamwaniriza ne bagamba abo bapakasi bamuunya busa munange kwata ne bamusalirako ne bamuwa n'ettaka kwe yasimba akasiisira ke yono tata we eyajja mu mwaka tegezeddwako ogwa 1900 uliriza bulungi 1970 mugumu n'ayingira eggwanga Uganda tata Franka Gashumba. Franka Gashumba nja bamuwulirise bulungi bangi mwebuuza Franka Gashumba yani era Franka Gashumba lwaki abadde banga lino lyonna nga talina mukyala waka. Njagala muwulirise bulungi Franka Gashumba bamulekera muwala we gwe bayita Shira nga mwana muto. Omukazi gwe yazaala mu Shira omukyala ono erinnya lye ntegeseddwako yali ayina byona Alice wamulepinga mu buddo obwo ng'oli mwavu bw'amala okulepinga mama Shira Gashumba Franka Gashumba gwe wennyini n'olaba ng'omukyala oyo agenda kusibisa era ng'afunye olubuto n'oye engeri gye wamulimbalimbamu bw'amala okuzaala n'omuggyako omwana Shira Gashumba era njagala mulabe bulungi. Franka Gashumba bw'amala okulimba omukyala oyo ne weefuula nti ogenda muyamba ebyo nane bigaana. Franka Gashumba n'okuza Shira bw'atandika okuza Shira Gashumba nsaba muwulirize bulungi omukulu ono omanya ina ke bayita bakayita omuntu ng'ayagala nnyo abakazi era nga tasobola kusiba zipu nsaba owulirize omukulu ono Gashumba mu mbeera ze nga bwe nabagamba nti ewuwe muluumu ye abadde asula muluumu bbiri eyayita omugagga mu Kampala muluumu mwasula ekinaabiro ne Shira Gashumba mwe yali anaabira buli kimu munnange ngaba neyegamba nze oli mutabani oli muwala wange era nze yakuza omunnange tontyanga bw'obeera mu nju beera free munnange kakazi katu kashira Gashumba ne kakula nga katya Franka Gashumba nga kala taata ndi free oba neyambudde omuwala n'akula nga kiri bwe kito. Franka Gashumba akola ensobi okutunuza muwalawo mu mbuga ya sitaani nsaba owulirise bulungi. Franka Gashumba agwa mukwano ne muwala we gwazaala oyo aba nkodomali eyeebaka ku muwala waayo ensi gibulye lwaki tolina mukazi waka era wakola k'ensobi n'ofunisa Shira Gashumba olubuto kasajja gwe n'otwala Shira Gashumba bamuggyemu olubuto olwali lugendo okumutta watandika Franka Gashumba okwebaka ku muwalawo ono Bwino nga wa myaka mwenda yo defilement oyo yeteka kuba mukomera masikini muwalawo ng'akiraba kibi era muwalawo bw'ogwa mukwano naye n'otandika omukozesa yali yabyogerako n'abigamba omu ku mikwano gye n'abagamba njagala kuva waka obufumbo buyinza okunema kambalageko Franka Gashumba njagala owulirize era Shira Gashumba omwebakako otya obadde obikola otya njagala muwulirise bulungi omukulu ono Franka Gashumba ayagala nnyo abakazi era omulala ne bw'alaba Addemu ayima ne bw'alaba Addemu ayima yenna n'aggwamu Gashumba nfunye information yenu nsaba mujulirise bulungi.
era Gashumba njagala owulirize ese kutegere kubanga gwe walumbye ye mpologoma. Franka Gashumba omwaka gwali gwa 2017 Shira Gashumba omusanga n'omuvubuka omu nga beyagala n'omukuba emiggo n'omugamba kiche twasalawo mwalawo obadde omukozesa mu bikolwa ebya Sodome ne Gomola. Omwana n'agamba taata nina obuzibwe mabeka gwe wanyini n'otuuka mu mbeera nga kikutabuseeko tosobola kubanga you've been rapping your daughter since childhood. Franka Gashumba, Gashumba Franka eyafula mutuukirivu muwalawo n'omusomesa obufere n'omutega abanene bangi wamutega kolobati kyagulanyi sentamu n'akubuka kambalage ng'oyagala Bobi Wine omwana omumutege ngo wano wamuleetanga kawala kato kankulage bulungi wamuleetanga kawala kato abantu abamu boyina okwegomba ye kyagulanyi era be balina okuwa obugagga. Gashumba Bobi Wine awe yali akutumya muwalawo wamuleeta olwokuba Bobi Wine yali asimbye erinnya lye ng'onoonya linnya nga tewali akumanyi masiki. Franka Gashumba obufere bw'oyolesezza Franka muwalawo wamusiiga mukenenya ekyo badde wakimanya oba tokimanyi omuwebaka n'emuwalawo tulagawa omwana omulemesezza obufumbo Franka Gashumba n'okabasenya muwalawo kiro na misana kawungezi n'otunuulira gavumenti abo be yalitadde mu makomera kiruma nnyo omuzadde newebaka ku muwalawo Gashumba newebaka ku muwalawo. Shira Gashumba badde mu bbanga lino kyovola batakyakwata na masimuko bwe yavudde wakana agamba mponye ekibambulira kubanga akasajja gwe embeera by'obadde okola byonna nga bya bukaba. Gashumba maama wo kiwamukola saagala kyogerera wano kubanga akumuzadde bannanga omunyalwando maama wo simanyo baali kusonyiwa Franka Gashumba simanyo ba maama wo ali kusonyiwa. Franka kasajja gwe kambyogere maama we yono era mannange simanyo ba tribe yamwe ekikkiriza gwe bagamba ne Shira amugamba mu tribe ya fesiye y'Abaganda okkirizibwa okukola ki okukola ki okukola ki ekigambo sijja kyogere ekyo mu okkirizibwa okukola ki kati maama wo ku myaka gy'alina kwewuunya kasajja gwe ebbanga lyonna by'obadde omukola nebyo badde okola nnyoko wallahi bilahi musajja gwe Allah agenda kwokya mufe eggwanga lyaffe likola bino kyovaala babwasanga ddami ku kkubo ayagala sikiisinga kati kankwabye n'obutambi ngenda bufulumya ensi ekutegere Bobi Wine bamwepankako pulezidenti wa Uganda kanjabye embusi njagala muwulirise bulungi omukulu ono Franka Gashumba waliwo yanoonyako omuvubuka omu eyefaananiriza Bobi Wine n'agambo yasoo tukolera ddiiru ne bu videos ozoofera abantu sente mu diaspora bwe baasibajja musimubiru weefuula munnamateeka n'obba famire ya mubiru sente zaawera abantu bangi obadde okozesa ekifaananyi kyewafuna emagera ne pulezidenti Robert Kyagulanyi sentamu n'ofera abantu mbw'oli next weyitako spokesperson wa NUP ebifaananyi bino wagenda n'obifuna kambalage bwino nze ndi wa bwino omukulu ono yanoonya omuvubuka afaanana na pulezidenti Kyagulanyi ono n'alaga abazungu wabweru n'abantu ab'enjawulo nti aline Bobi Wine era ne yayita spokesperson wa NUP kambalage bulungi mu birabe wafuna omuvubuka ono era omuvubuka ono n'omugamba ogenda kwefulanga kubanga omuvubuka ono yefaananyirizaamu nga pulezidenti Robert Kyagulanyi Gashumba n'afera abantu sente eziwerako obutitimbe n'obutitimbe ng'amutwala mu ofiisi ye n'ateeka ku vidiyo
nala ganti ono ye kyagulanye era ndi naye tupanga okujjako Yoweri Kaguta Museveni. Gashumba abantu bafeze Bobi sente banji era ntegeze dwako nti obadde werimbise ku opposition ngofera abantu famire ez'abantu watuka n'ekiseera n'ogamba abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo naddala ng'obagamba okwatagana ne Bobi Wine. Nsaba muwulirise bulungi Franka Gashumba, mubadde mukola diru ne muganda woyo omunyarwanda omunyamulenge, namubagambako ku lunaku lwe yagenda emagero okutta Robert Kyagulanyi sentamu okumuwa obutwa yagenda n'omuvubuka ono. Omuvubuka ono bamutuma Kasumba, naye nga siri erinnya lye. Gashumba makago oinazi passports ez'obufere, waiter general, waiter n'ebyambalo by'amaje. Gashumba muwala wa osira Gashumba, nayogerako ku mboozi lwa mutega Muhoozi kaine Rugaba. Era data akozesa omuwala n'omujja waka n'omusitula mbwogenze mutego ofune sente obeera taata kikaaki. Nsaba muwulirise bulungi kamwabye. Gashumba wali yakoze ekirala kyonna n'oteeba kakunabukeera omwana omunaku. Mwamulaba omuwala yamuwa ettutumu n'amuleeta ku TV n'ayogera buli kimu ne Franka Gashumba ne webaka kumuwala nabukeera omunaku n'omulyako sente ebiwojjolo bye n'obiwujja n'okifuula nti gwe afuuse mukyala wo. Omwana oyo omunaku n'omusuubiza ebintu era sente zebaamuweerezanga ng'ozibba. Kati njagala nkwabye kasajja gwe Kyagulanyi Tebamuzanyirako masikini. Do you know is Bobi Wine osiruwala? Do you know is Bobi Wine? Nsamu taki gira bafamu ya Katigondo seminary. Aba salirako. Aba uliriza bulungi. Samu taki gire abafamu ya Katigondo seminary. Omkulu ono azali mba abantu nti aina famu. Era azali mba abantu nti aina ente. Ngabwe mbagambye nti Gashumba n'ekitaawe baba ajanga bapakasi ne baba wettaka e Katigondo. Era tato yali masikini bamunya busano mbuganda bwe tubaita. Era mu buddobo Gashumba n'ekitaawe bali tebabeera mu bantu. Bino Museveni yabirese. Gashumba n'ekitaawe nga babeera eri bapakasi babateeka ku lusalo salo. Franka Gashumba munange abazungu abali ku seminario engeri kitaabwe gyali ateme enkolokolo n'okuyola obusa bwente ne bamuwaka era n'amakakati we gali. Franka Gashumba zolimba abantu olina faamu katika nkwabye era n'olaga abantu nti faamu yo eno faamu ye Katigondo ente ze Katigondo era bafaadha bakuwoninga ne bagamba ebifaananyi by'oteekayo ente tezibangako zizo wano Katigondo seminary. Njagala oveeyo okyewakane. Tawe Katigondo ze nasomera Katigondo. Eno faamu ye Katigondo. Ebifaananyi bino byonna kambi balage. Faamu ye Katigondo ono munyamulenge Franka Gashumba azaafera abantu zino ente ze Katigondo. Gashumba nga sente ozijjawe zigula ettaka eddene. Ng'ozijjawo ezigula ettaka eddene ozoolimba abantu nga weefudde ategeera ennyo kisiraani kwe n'odda mu kulimba abantu entu eno faamu yo weekubisa ku nte z'abafaadha waluliba bente walimu mu ddiiru eya bente ze Katigondo ozibootya. Njagala owulirize bulungi akasajja kano kefuula kannayuganda kefuula akagezi nenga kabbikungwe akakolera dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni. Njagala mbalage Franka Gashumba yono yo yalumba President Kyagulanyi omulabye omunyamulenge ente zeekubiddeko sizize yefudde ow'ekitalo ali mu kubba bantu. Njagala mwabye kambalage era liri eni n'ettaka lye Katigondo wano ng'afereyako abantu abagamba munnange nina ebyobugagga ndi mugagga nnyo naye ng'akola ebintu byonna. Wulirisa bulungi njagala owulirise Franka Gashumba nkutandika butandisi.
Ngaba mafias bwe babeera. Omukulu ono yateeka furniture mu office ye. Ngaba magambia ze akaba sanya abaana abawala. No kufera. Office yateeka mu furniture wa amaanyi. Era bwatula mu office ogamba minister. Gashumba okola mulimu ki? Bobi internally for you. Era gwo kwogera ku Bobi Wine gwofunamu. Kyagulanyi tasitukanga ko gwe masikini ya jewo. Era sawa zino level joina. Kusonga segwanga ya bafulu figa. Orumbe nubia nili chisajia guo ringe mbizi. Nubia nili. Musimanye mbaga. Kankubuze nubia nitaso. Okubera mkwano guacha agulanyeta kilisi wa.